Bano okuva mu disitulikiti y'e Luweero ne Nakaseke batandikidde mu kutuuza nkiiko nga basisinkana abo be baagala okubanoonyeza n'okubawa akalulu mu kulonda okw'akalulu kavaawo mpitewo 2021 mu Town Council y'Ekikyusa ng'eno mpya ku ezo ezaweereddwa disitulikiti y'e Luweero etusanze Paul Salabwa eyawangudde akamyufu ka NRM. Salabwa agambye nti wadde nga wano ye yayiseemu naye awaddako we wazibu era alajanidde gavumenti okulowooza ennyo ku kitundu kino naddala mu byobulamu enguddo ssaako n'amasomero. Nsaba gavumenti etuviireyo kuba tetulina ddwaliro wano, eddwaliro lyasigadde mu ggombolola y'e Wabusaana, tetulina secondary yasigadde mu ggombolola y'e Wabusaana, ate primary gye tulina ey'ekiziba si nnungi nnyo. Nti ebintu ebyo byonna twamaze okuweebwa w'ebigenda okuzimbibwa ng'eddwaliro baatuwadde dda ekifo, secondary baatuwadde dda ekifo, bwe tuba tukayiseemu nsaba etubeerere ba kisa. Naye ebizibu byaffe ebituluma wano ekikyusa ebisingira ddala ge malwaliro, amasomero n'enguudo. Amalwaliro giri Wabusaana, omukazi atuuka okuzaala talina atambula ate nga malwaliro gali wala. Ate mu disitulikiti y'e Nakaseke mu ttwale eppya erya Nakaseke Central, abawagizi ba Hajjati Saida Bumba batongozza kaweefube w'okutalaaga kyalo ku kyalo okulaba ng'omuntu waabwe awangula mu kulonda okujja. Ekyo nga ffe abaana enzaalwa ey'ekiwoko ey'omu Nakaseke Central twavudde ntugamba nedda katukyekwatiremu tunonyezemu amasayida akalulu kubanga gwe twawa n'omukulembeze w'eggwanga NRM. Bano basabye Saida Bumba nti bwe bamuzzaayo asaanisira liteeke ku byobulamu ebyenjigiriza n'enguudo mu kitundu kyabwe. Subiranza nakamala ndi ekisanja kisatu. Mukyala Saida tumwagala kuba tukolera. Tukoyo tusubiriza. Waayita mukyasooka tukolera, tukolere ekkubo ekyokubiri, sente z'abavubuka twagala atuterewo emisomo, atulambululire okwekulaakulanya. Ng'abazzeeyo mu kisanja kino kyayagala tumwongere ekirala. Twagala kyabasinga kukola ku byobulamu. Amalwaliro gaffe tulabenga gabeeramu eddagala kubanga ebiseera ebisinga tugenda mu malwaliro ne tusanga nga teriyo ddagala.